vayo. Musika entebe yeveeyo na mama ongere gisika eyo. Entiisa eno yagudde ku kyalo Seta Nazigo mu Ngombola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono. Semaka Charles Sekatagejja ow'emyaka 49 bwe yasangiddwa ng'attiddwa nga kiteeberezebwa nti mukyala we Alice Mbolanyi ye yamugye mu budde nga yambibwako abaana bazaala. Kigambibwa nti abafumbo bano bazze nga bafuna obutakkaanya era ng'omukyala akunga abaana be bonna ne bakuba kitaabwe nga bakuba ekyokuttale. Omulambo gwa Kiseka gwasangiddwa nga guteekeddwa mu kakutiya ne gusuulibwa mu kinnya nga kiteeberezebwa nti maama ne muwala we Nakalema Kalo be beekobaanye ne bamumiza omusu. Ono leero aziikiddwa kyokka abatuuze ne banakuwala nnyo olw'okuttibwa kwa munnaabwe ono mu ngeri eswaza obuswaza. Obukaawu obwali ewaka bwali si bulungi n'akatono. Ne mbuulirira abaana ne mbagamba maama wammwe oba ali bw'ati mwe taata wammwe mumulabemu ng'omuntu. Omusajja we yampulira njogera ekyo n'aŋŋamba maama nkubuulire teweemere nze wano ewaka ninawo mukwano gwange waliwo akawala akato n'agamba oba kakyali kato simanyi. Mulize kye nalowooza kubanga omwana engeri gye yantunuulira nze natandika kwebuuza ye byalowooza. Taata n'aŋŋamba nti nkubuulire mulamu gwembeeramu ebbanga lyonna bwebumu. Abeera mu kayumba ako ng'abasajja abalala be bamwagalira naye nga wakaawo gwe omusajja oyinza kukola ki? Kale tetugaanye omusajja abadde n'ensonga ze ng'omuntu oba olyawo tetuliiwo. Eyo nsonga nkulu nnyo mu maka g'abantu. Omusajja oba omukyala olaba ng'eyo embeera tekyali mu bulamu bwammwe. Obufumbo buleke tebaakutegamu butezi ne bakuteeka awo. Era omukyala n'ayongerako kano nti kasajja gwe yakunfunira banna ye yandabye ennaku. Kati neebuuza kale bwe baba bakufunira omusajja ng'okyali muwala muto kati wakula lwaki totambula n'okola ki n'ogenda? Abakazi bangi abali wano mwenna abandaba n'abatandaba oba abanampulira oba abampulira muyina emitima ng'egyono wakuba twakwasizza ono. Munansonyiwa bamaama, munansonyiwa nange ndi mukyala naye omutima muguyina ng'ogwono. Katonda lwaliddamu nammwe n'ababikkula bwe mulitegeera ensi nti nali sirimba ku banneyiba. Muyina emitima emibi, muyina emitima emibi. Naye nalabye olunaku lwajjo abantu abali mu kayumba ako omukyala bamusibiddemu ng'abakyala twogera ebigambo bingi nnyo naye nga ne ku ssaawa zino kuliko omuntu gwe mmanyi nga ye ssaawa Katonda yatannagikutula kyennaba naye ng'ali mu mbeera ng'eyo n'omukyala ku kitebe kye. Mwetereeze kubanga gwe banaakwata ne bamusiba ye ensi ekulamulanga bw'ekola ki? Nsiiba nnyo nga mbagamba nti ensi egujuza ebintu bisatu: ekkomera, ensi yennyini ne ssente. Oyinza okuba ne ssente ne zigaana okuyamba, oyinza okubeera awo. Vayo. Musika entebe yeveeyo na maama ongere gisika eyo. obutaggwaawo. Ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Mukama tusaasire.
omulamu Yesu Kristo mukama waffe. Mukama abeere nammwe. Mwimuse emitima. Twebaza omukama Katonda waffe. Owamma kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala era mwe mutuviira n'okulokoka. Gwe omukama Patio omutuukirivu Katonda omuyinza wa buli kantu ssewannaku. Okwebaza bulijjo na buli wantu nga tuyita mu Kristo mukama waffe. Tuleme okufa akagenderere ate n'ekyasinga byonna y'omu eyakkiriza okufa abantu bonna balyoke babe abalamu nga babo emirembe gyonna. N'olwekyo nno nga naffe twegase n'ebibinja by'abamalayika nga tukyaja mu linnya ly'omukama ategeezebwe. Kituufu ayi Mukama oli mutuukirivu, gw'enkulu y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde. Ebirabo bino biyiweeko mwoyo bifuuke bitukuvu tufune anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bamala okulya ekyekiro n'addira ne kaliisi era ne yeebaza naawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe guno mwenna anti eno ye kaliisi y'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mwe n'okubeera abangi okusonyiyisa ebibi. Kino mukikolanga lwa kunzijukira. Mubuweereza ekitiibwa era mwebale okumufunira akate okujja okumwolekerako. Buli omu yenna yenna gy'avudde mwebale. Akakisa kano kakatwale okwetunda ku buli muntu yenna. Ebintu bino sikeerangako ku makya kubisuubira nti bisobola okutuuka wano. Sikisuubirangako, sikisuubirangako. Omuntu gwe mbadde nsuubira nti wa mirembe, gwe mbadde nsuubira nti buli kimu akitwalanga bw'alabye okusinziira ku mbeera gye mbadde nga nzenzija nga ndaba. Siri muntu atera okufuna akadde okubeera wano akamala kubanga emirimu gyenkola gyenkola tuza gikaseera. Nasobola okumanya nti waliwo obutakkaanya naye nga nzigezanga kubeera nga kisusse nenfunayo eddakiika zange nenzija era abatunzi abamu basobola okunduwira ab'omu katundu ka bwano badde tulawo okufunako essaawa ng'emu nembeerawo nenjogerako nabo tene nemala nenzirayo. Taata agenze tulina bigambo bingi. Nze ndi muntu agoberera ekintu ekituufu era sisobola kwera ku makya kwekubira ku saiti enkyamu era go kijja kozesa bigambo birabikanga ebisanguza obubi naye nze siri muntu agoberera gasiya afaananako waatyo. Ndi muntu agoberera ekintu ekituufu, ndi muntu atunuulira ensonga kubanga nange mbadde neetwala nti nange nafuna obuvunaanyizibwa ng'obubwe kubanga nange nina omukyala n'omwana era nga mbadde ngezaako bambi okujja ne mubuuza embeera etambula etyantya. Tebiri kutambula bulungi naye baasalawo bakole nga bwe baagala. Naye kyasinga okuneewuunyisa gwe kunkubira essimu muto wange anzirako n'aŋŋamba nti obaka bafunyemu obutakkaanya n'ekitwala ng'ekintu ekya bulijjo nga zebikirikira okubeera nenzija nenfunayo essaawa yange nenzija nentuukawo nenjogera ne mukadde omukyala bizibu ki ebiri wano. Taata we yalwanyi n'abalenzi n'atemako omu n'abukasula ejjambya n'omutema n'agenda olw'okuba nti yali afidde embeera eyo bateetuuseewo. Nemugamba nti kansuubire nti tagenda kubaawo kufunawo. Naŋŋamba nti muntu mukulu bw'anaaba afunye akadde ng'amaze okwetozinga n'ebizibu bijja kukomawo. Naye kyasinze okumala amaanyi kwe kunkubira essimu nti omuntu gwe mbadde nsuubira nti okuba nti yatambuddemu okuba nti yeddabula okuba nti akakkana kuba nabadde nze manyi gye batambuddemu okuba nti akakkanya obusungu. Kyanneewunyisiza ejjo okunkubira essimu nga nze kumulimu kitaawo maama we yamusa ekintu ekisaawo ninga okuba nti kiswaza ekikuba ekisiraani
okumpulira nga ntwala n'emikwano gyange kubanga buli muntu aneetoolodde mu bitundu gyembeera bonna bwe bali naye ate tosobola kweka amazima g'abaddewo tosobola kuteeka banange nsiima bajjajja basenga naddala kantwale kana akatiso okwebaza bannange senga saala yasobodde okufaayo bategezeza nti yazaalwa era naza mama yali oluko era omukyala amuga nti mu bulungi ne bagenda ne mu ekereziya era ne babagatta era badde mwami na mukyala nga weyampeta Chelsea era bwe yava gye yava bwe yatuuka wano katuwe tuli era yali musajja mu Kristo nnyo era yagenda ku kisomesa wali enazigo we yali atandika okusabira era ne bamuwanuba saabafumbo mu ekereziya nga batambula bulungi ne mukyala we oyo kati omutujju ali mu nkomyo naye ng'ebigenda bitambula bigenda bizira bafunamu embeera etali nnungi era ye ne maama ebyokusaba n'abirwako oba oli awo ensi netandika omugabana kati ne Charles naye n'agenda nga anafuwa kuba yali alina ekitone oba erinnya lyafuna erya saabafumbo mu ekereziya ate nga mukyala we amusika tajja awo naye n'agenda nga anafuwa mpolampola n'aba nga ajja olumu naye nga Charles Kisekka tagejja ebyafaayo bye bwe bityo okuva n'azaala abaana ababuwala era n'abobulenzi mubalabye wano boogedde era nga ekyekikangabwa ekyekitalo mu nnaku 3-4 eziyise Charles bw'atyo obulamu bwe obw'oku nsi ne bukomaawo basaani banyabo Charles Kisekka tagejja ankakasa nga musajja muganda abafamire ye bagenda kutuula tebatubuulidde bajja kubanga balaga engeri omwezi n'ennaku era wa oba bitunayabya oba okwabya olumbe lwa Charles bajja kubanga babuulira bajja kuyiga amanya gange nze nalomuze siroza omusomesa w'ekisomesa kino ekyennazigo mugenzi Kisekka mwana gyawangaalira omwana ono emulegwa asembayo abaana ba Kisekka kyannaku taata we yavuddewo mu ngeri eyo naye twebaza Katonda olw'obuyambi bwonna bwe tufunye ku lw'abantu bano mu ngeri ey'enjawulo nzigeza Gloria Mirembe ng'omuzadde ow'abatisimu ate omusomesa ow'ekisomesa kino kyennyini nsaba Omukama nkwatira ekisa sobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange kubanga nakkiriza okuzaala omwana mu batisimu nga ngoberera amateeka g'ekkereziya Mukama eyampa obuvunaanyizibwa bwe nyongera okumusaba nkwatirwa ekisa taata wa Gloria ng'afudde maama we ate nga musibe ng'omuzadde w'abatisimu okwala obuvunaanyizibwa linnya lya Yesu era nsaba Omukama yennyini ampanirire Gloria nsobole okumulabirira ne bana bannange tuwagala yansiza nnyo ng'omusomesa nsaba abantu bonna abalina omukigo gw'ekisa gamba gavumenti yaffe n'ebibiina ebyenjawulo ebiyamba abali mu bwetaavu ekitundu kino tulinamu aba EPATA n'ebitongole ebirala byonna gyebiri okusaba mutuyambeko tusobole okuyimirizaawo omwana ono wakati n'okwongera okumubudaabuda asobole okulira mu mbeera nga teyeraliikirira nga tamwoleddwa asobole okulaba omwana mulungi nebebaza nnyo mwenna abantu abasobola okutudduukirira oluvannyuma lw'okulaba embeera omwana yasigadde naye nengamba mulimu okutuukayo wadde bale sisanze omuntu yonna bale yakutuuka wano aba ekibinyo efiirataaba kibinyo naye ekintu kino si ya leero ekiri kino abadde pulaani abadde atandise dda eno babadde yakumaliriza just abadde andende nakkuye naye tujjukire wende season of Lent tusiiba buli kintu gyokola Katonda kulaba ate eno si kiseera yakukola ensobi ogeza kukola ensobi Katonda kulaba
naye nze yagala kuyanza ekintu kimu. Luli tuli waggulu eri ate bano simanyi naye bano bakoze kino naye gibali ate tubale nabo ate bagenze kukonfaminga bano naye bategedde alaba bintu geri abalala naye babaleja kusigala eri. That is really very bad. That thing has pained me. You kill your own father? You kill your own husband? No. Aba mulimba. No tata tawo. Because of a boyfriend. No tabawo. Au mulimba. Aba mbere nga tuyiga. Nze yagala kulabula abasajja. Nze kiseera atuuse abasajja naye batanze kunoba. Nze kubulira mazima. Kuba kutuuka ku bintu gabino. Nze jamusati yange n'empale n'engenda. Gwesigala awo. Singa taata bade ategedde n'avaayo n'agenda gy'agenda singa saawa zino akyali mulamu. Naye zino kugamba olemerera ku maka. Zino maka ffe tukola maka. Ate ogenda teri kiri gy'ogenda nako. Nze nvaayo ne ngenda gwesigala awo. Ngenda netandika mulamu endala akapya. Naye loza tukoze gye tukoze. Omanyi ono omusajja bayita John. Ono wakubirye olwo bujoozi nnyo. Omanyi najja n'avuga epiki ku police boat. Mujoozi abadde asibye engoye ku mutwe. Naye nze nkyanyigiriza abantu b'esseeta nazigo. Ababodaboda b'esseeta nazigo. They are not cooperative. Negayirira ku sente zange bantwale. Abantu bantunula nze kutunula. Ate mukisa bulungi nefuna Kyobe oba muwammanyi Kyobe. Kyobe nensaba piki nampa. Neteekamu kirikalo mulala. Nefuna Yoweri natuvuga. Naye tuyagala tuyanze abantu wa Ekirondo. Abasajja bo bali cooperative nnyo. Esimu abadde atuusaawo bagezaho kubayimiriza ne baweta. Ne bakuba eri Nakisunga awo gye bamutemere. Nze yanziza abasajja bunyonnyo. Nyonyo. Akatono balengera kunywa akatunda ne gamba mugende munywe. Afadhali mwe munywe. Naye nze nsigalo n'enjala yange. Abasajja bayambye nze nnyo. Si mwe naye nze omulimu gye nkola. Tetujja kutuula wano ne tugamba kiwedde nedda. Tufune omuntu asobola kulinnya fayiro eyo. Agoberere fayiro eyo paka tuge gy'agenda. Nawe tugenda tuula wano ati Kiwere bamukute. No. Tetujja kumalako. We need to follow that file. Paka bano bagenda eri awo ne tukomawo. Naye nze omanyi sawa yonna lowooza bajja kujja ebya CID nti simanyi. Oluusi bajja kujja ne batuuka paka eri. Balaba gye balaba. Eyo mulimu ya CID si yange. But it is very bad. Tufune byekuyiga. Wamama tuyagala mwe naye mmwe. You are very dangerous. Wamama temuli bulungi. Buli mwana mwala mwe musika. Mwana mwe mutika. Kasa nagezaako ne kama neko mwana ni laba kikika. Mama amanyi byonna abadde wano. Si kugamba abadde tebamanyi. Nojayo n'epiki n'okwasiza mutemu. Abaye. No, mulimba.
wamama you style up wale tugenda kulekera maka naye you style up mwetuleka bulensi musaendala ku yaffe kati nofula kirala ku maka ereke wange ate nota it's not good naye byonna kujja kuyogera kino kiri kimu. Amanya Edward Kayendo Serwadda ndi mutuuze w'ennantabulirwa ono district. Omugenzi omuyita otya? Omugenzi abadde mukulu wange abadde mudda ku mulundi gwa kusatu empa ya mukulu wange ekyamazima nti evudde butakkaanya maka era nga butabuddwamu n'eddogo era nga kino kyakwefumiitiriza nakwekubiriza nakwebuulirira omuze ogw'obulogo kubanga gwe gwatuusa oba oliawo okufuula omuntu muganda wange mukulu wange abadde n'okwagala kungi eri omukyala naye ng'ekyamazima omukyala ate abadde akirabika yamukuwa naye nga baali bagatte mu mwaka gwa 2021 obufumbo obutukuvu katuliki yeddiini gye babadde basoma era mukama abadde abeesigisizza abaana 5 balamba ng'ab'obulenzi baliko 2 ate ab'obuwala baliko 3. Okufa kwa mukulu waffe ekyamazima kubanga babadde bagatukisizza naye twagafunye okuva ku kyalo era neebaza ekyalo ekyanoonyeza ne kinoonyereza okulaba nga kitutuusaako amawulire kubanga famire ngaawako ekyamazima nti omuntu yattiddwa bamunju okuli maama n'abaana era mu mbeera ya byonna ne basirika naye oluvannyuma lw'okumutwala ne bamusuula mu kinnya poliisi gye yamujje nemunyululayo naye ebbanga lyabadde amaze okuba lwe bamutta kiteeberezebwa okuba nga abadde amazeeyo wiiki era nga takyategeerekeka naye yabadde n'ebisumuluzo mu mpale era ebisumuluzo ebyo bibajjeeyo okujja okugamba naye gundi takyalabika ne babireeta okugezesa mu nzigi bagenze okuyingira mu nyumba nga enzigi bazimenya ne batuuka ku lujjo lw'okusenga kuliko ekisumuluzo ekikolamu era ne batandika okubuuza ne bagamba ekisumuluzo kiri kijja kitya ne kiba nga kiggulawo wano omugambe omuntu omumanyi ne bababuuza omubuuza omukyala omwami aluwa omukyala n'agamba simanyi gye yalaga naye kati ku baana omuto asembayo ow'emwaka 6 ye yafunye entiisa ebamukulemeddeko n'agamba nti waliwo abamutta naye nze sinze namutta kati awo okutandika okufuna bwino w'omugenzi n'okulaba mukulu wange engeri gye yattibwamu era mu byonna omukyala kajejujeju w'ebibuuzo ku poliisi yakkiriza ekikola bakirimu era nti yeye yabawa n'akakutiya mubaatenkomuntu kale mu mbeera bwetyo bwe bifaanana nga maama yennyini yakubanye n'abaana okuttabba buno omulambo gwa mukulu wange gwazuulibbwa ente kubanga omulaalo wabadde omulaalo yabadde aluna naye ente olwekekanga nezifuwa nezidduka omulaalo okwagala okugenda okulaba kiki ekibaddewo yagenza okulaba ng'alengera ekikutiya ku mazzi ekiseeyeeya naye nga kiriko okugulu okw'omuntu n'akuba endulu abadduukirize ne bajja okuyita poliisi eyamukiseeyo n'emutwala erinnya mwesigwa Betty kansala omukyala wesera Nazigongo Luka banaye olunaku lw'abakyala ife tetulina ssanyu ng'ekitebe Namaliga bafunye obuzibu mukyala munnaffe n'akuba bbaawe abeegasse wamu n'abaana ne batuka omusajja ne bamusiba ne bamusuula mu kikutiya basiba ne basuula mu mazzi nanyoleddwa nnyo nganze omukulembeze nga natuukako wano ku maka nenjogerako n'omukyala naye n'atafayo kulya bigambo byayogeddeko naye kale ndi musanyufu kubanga nayitawo nga kansala n'ensawo ya leero n'ennaku kumutima era wensabira abakyala bonna oba abafumbo bonna bw'ofunanga obutakkaanya ne bbaawo wakiri weemulule bw'onootuuka eyo n'okkakkana olidda mu maka oba omwami yeemulule aveewo ekyamazima nga omukabwesita Nazigo naku nnyingi naku nnyo nnyingi naye tubeeremu ekigoyo bwa Katonda bw'anaabeera mu ffe byonna bijja kusoboka bw'obeeramu Katonda ky'oba ogenda okukola oluusi kigaana
n'okikomyawo kuba Katonda yabakulembera. Olwekyo bassebo ne bannyabo ebigambo bitono kubanga tuli mu nnaku nnyingi, mbakubiriza tubenga n'amagezi buli kintu kyonna kye tukola. Yabula ddi omugenzi kiteeberezebwa okuba nga yabula ekiro ekikeesa olwa Mande wiiki ewedde, era kiteeberezebwa okuba nti amaze wiiki namba ekyangattibwa. Ekiteeberezebwa okuba kubanga abatuuze baali naye ku lunaku olw'Essande, naye ku lunaku olw'Emmande mutabani we yajja awaka ng'ayagala okumanya kitaawe, naye maama enziramu gye yamuddamu temukakasa taata waali, era omulenzi agamba nti yayingirako mu kisenge okulaba ekisenge kya taata, naye yasanga ekitanda kiyimusiddwa. Mu mbeera za byonna n'asigala nga yeebuuza, naye olwokuba yali azze buddungu bwa kawungeezi olunaku olw'Emmande, n'addayo naye nga taata tamulabye ng'ate n'amasimu ge tegaliiko. Okuva olwo kati mu kuteebereza okwo kiteeberezebwa okuba nga omugenzi amaze wiiki namba ekyangattibwa. amanyi Sebo erinnya lyange nze Wabwire John, ndi musumba ku kitundu kuno ate n'okubeera kw'embeera ekitundu kya Kitebe Namaliga. Twafunye enjega nga y'amaanyi nnyo, omwami ono bwe yattibwa mukyala we n'abaana ate abato ddala, gattako n'abantu abamwekobaanyi abaabadde awamu na bano. Naye bw'otunula abantu bonna abaakibaddemu bakyali bavubuka, omuntu omukulu yabaddemu omu mukyala w'omugenzi. Tusaba gavumenti etuyambe abantu abafaanana nga bano tebaali badde balungi okubeera mu society zaffe oba okubeera naffe. Webanga ekintu kye kimaze okubeerawo, gavumenti ensonga egiyisa wakati, abantu bano basalirwe era basibibwe baleme kubanga badda mu bantu, kubanga tebajja kungera nokikola ku balala, kubanga obatumye bonna babadde baana bato abasinga obungi. Amawulire okugategeera, twasooka omulaalo yali ali ku ttale ng'alunda, n'asanga ekidiba bino bye basiba ebya bbowa ng'enkuba etonye nnyingi, amazzi we gadda ku ngulu ne gajjayo ekintu ekyali mu kutiya, kubanga abadde amazemu ennaku 5. Kati tukuŋŋaana ng'ekyalo tusala ekikutiya ne poliisi ng'ezze, naye ngeri omuntu tetusobola kumutegeera kubanga amazzi gaali gamuwona. Naye oluvannyuma nga bamaze otwala omulambo e Mulago, tutandika oyisaayisa amaaso tukitegeerera nti waliwo omutuuze munnaffe ataliiwo, ate nga tulaba mukyala we ali ku yeye atambula, ebintu by'omusajja abikozesa, ebidduka bye bavuga. Tugenda okinoonyereza nga kituufu bwe baamusse, era nga nabo bennyini ne bakonfesinga nti affe twamusse. Ebintu bino twabigatta LC n'abatuuze tuba tukola okunoonyereza awo, nti twasooka kakasa ate nga ne poliisi nayo tugikubidde, kati ffenna twatuukira mu kadde ke kamu. Tuba tuli kwogera ne nnamwandu oba omutemu nga ne poliisi etuuse, bwe twakizuulira awo abaaliwo poliisi n'ebatwala, ate natandika okuyigga abo abaali bamenyebbwako amannya gaabwe, naye ng'olwedde baali eyo nga balina gye beekwese. Era twabayigganga ne poliisi tuli nayo bwe twakwatanga nga poliisi ebitwala. Erinnya Kabiri Julius, mutuuze ku kyalo kya Kitebe Namaliga. Twafunye enfukwe ennaku eziyise ebbiri, mutuuze munnaffe baatuwadde amawulire ku kyalo nga waliwo omuntu eyafiiridde baasula mu kinnya tuyita poliisi ejje okugyayo omuntu oyo nasooka n'avugula tumanyi afuuse. N'oluvannyuma mutugenda okunoonyereza, abamu nga baateebereza otuuze munnaffe nga takitalabika ennaku nga 3. Ogenda okunoosula enkesa okunoonyereza nga ne piki eyamutuuze waffe oyo abadde yabula, ng'ate abamu ku kyalo abavubuka nga bagirina bagivuga. Tutandika okunoonyereza nga batuuze nekyamaanyi okulaba epiki epiki y'omuvubuka gy'avuga kuba nannyini aba yetagigaba gitambulirako eva, waba tesiyagiriko nga tefuluma. Tutandika okunoonyereza naye LC n'abatuuze tulabe piki eno omuvubuka agifuna atya, era twagimusanzeeko nkwata nemuuza kabirijoli n'abuzaabuza, tulaga nti namwambi oba omukyala w'oli wetuteereza okuba nga talabika nti yagimuwa. Tugenda okubuuza
omukyala n'atulaga nti yamuwa piki eyo. Tumubuuza ye baawaliwa nga talina namayitiriza atamanyi baawo gyeyatambula n'ennamba y'essimu tagirina eya baawo. Tumubuuza akajeje tugenda okugenda tugamba omubba waliddawa simanyi gyali tetugenda gyetwazudde omuntu nga poliisi emugjemu mu kidira okubuuza buli omwaga wali amanyi tewali oba wamugje wala tugenda okugenda mwalimu ekisumuluzo ekyali mu kufu tugenda okukinona tujje tugula tujje awakawoolo natuteebereza ntalabika ayinza okuba oba yooli batutte poliisi mugwanika nga kituufu ekisumuluzo kiba ekyasangibwa mu mufu kiggwa ennyumba ey'omu era we twatandikidde okumuyinza tukuyita poliisi nejja nekwata abantu abo ne batwalibwa mu mateeka era mu mateeka ne boogera bababuuzizza ogendewa ne boogera yatulanga omuntu mutuuze wamunaku oyo Charles Kisekka mu bulumi obw'ekitalo ennyo era tuli banaku nnyo tuli banyiivu nnyo nga ffe abatuuze kiteebereza okuba nti bo baga nti bamutuga bo bennyini nga bamaze okukwatibwa bategenze ku poliisi nti bamukuba ne bamala ne bamutuga ne bamala okumutuga ne bagamba omukyala nanyini mwami oyo nti ono awedde n'aleeta ekkutiya n'ajjayo ekkutiya mu nju n'abawa ne bamupakiramu ne bamuvugirayo ku ppiki ye ey'omugenzi ne bamuvugira ku ppiki yo ne bamutwala ku lusozi ne bamusula mu kinnya naye nga wenye baana bato ekyo kyatukubya enkyukwe era tuli banyiivu nnyo era tulowooza nti abantu abo amateeka gabakoleko ng'ekisoboka baleme na kudda ku kyalo Manya gwani myaka emeka? Myaka mpezezza 7. Kyali kitya? Nabadde jjo ndi awo nga bankubira essimu abaŋŋamba mwanyinazi nga ŋŋamba nti owange nti agali eno ewaffe nze mbeera nantuula agali eno ewaffe kirabika nti omwana waffe baamuse kubanga amaze mbwe ennaku 3 abatuuze bagamba amaze ennaku nga 3 ebannya nga talabika naye neeriyo omufu gwe baazudde ali mu kkutiya ali mu kinnya ky'amazzi sooka okubireko baganda byolabe oba ali eyo nga lyamulidde zino ennaku ezizakonze tayinza kubulirayo kakati nentuuka ku luguudo nenfuna abammanyi ne bagamba nti gwe si gwe gundi nti ekita maama wa Kisekka kirabika kituufu bebasire basula tandikirawo nebagamba kati nkole ntya nengenda ku polisi y'ekisoga nembuuza ne bagamba amugende emukono mu kiyembe twatuuse eyo bagamba kituufu ffe twajja eyo emirala kubanga waliwo n'omulala eyali yeetuze gwe batwala babiri ffe twajja eyo emirambo sayidi naye giriwa giri mulago tandikirawo bambuuza kino bambuuza kiri nze nwana ebimu sibimanyi naye kyemmanyiiko baludde ne mukazi we nga tebategeera omulenzi atera okujja ewange n'ambuulira neŋŋamba yesu tubituule mutyamaama saagala omukazi avuma nnyo ajja kuvuma akuswaziswaza ate ayogera tubireka ne mugambako nti oba twandipangisiza wantu neerawo agamba nti omukazi amukuba nnyo babadde bamukuba n'abaana butuuka ekiro ne bakuba bulungi egitali ebikutuusa bamukubye bamukubira mu nju bamutira baswenseka mu kutiya tunga bamutwala eyo ne bajjayo booda ye omukazi yagamba alina bwe yagamba bena abavubuka bokwamuta nti kasita okolera nze kyenjagala yakuwaki booda yali ndowooza ayingidde mu kisenge
ne bamusikayo kubanga yeesibiddemu kubanga yalina ebisumuluzo mu nsawo yeesibiramu bano ne basamba oluggi ne balukuba olwabuukamu nti zippata ne lugwemu ne batandika okumusika leeta muddi ne bakuba kubanga yabaddeyo n'akatala ne bakuba ne bamugwana ku mutwe wamutera n'okufa bamutandibaleeta bamuteekamu nga yali omuwanvu nti mu kiro 10 taggweramu bulungi bwati ne baleeta ekikutiya ne bayongera ku bigere ne basona nateeka ku gundi ku booda kakati omwana oli omuto kalenzi ne katuula owa booda n'alinnya kalenzi ne katuula ne kasemberewo ne bateekawo omufu omuwala n'atuula emabega omufu n'akwatira wati kisawo ky'omufu kimu omufu ne bagenda naye abantu bagamba nti bagenda essaawa awo nga 8 oba 7 awo wakatikati ogw'ekiro tusaba gavumenti tufunire obwenkanya n'obwenkanya n'omuntu asibibwa era aleme kudda ku kyalo ne bwaliteebwa alese abaana 5 bani be bamukutte naye omukyala omufu baliko ababadde bakikolere beyakubye nabo n'abalala beyapangisa amanya gange nze Kibanda Benon ndiwo ku Ras Chairman LC1 Kasozi Vincent Ogwini atasobodde kubeerawo kitalo nnyo kitalo ddala ekyokufirwako omuntu waffe Kiseka Charles. Mwami Kiseka Charles yabula tetwategerako mu kusooka nti yabula naye twali awo ku Lwokutaano nga tutegeeza nti balina omuntu gwe bazudde mu kidiba waggulu tetwaliwo ku kyalo tusalawo tutuukeyo okutuukayo twasangayo omuntu ng'ali mu kidiba naye tetwasooka mutegeera nti Mwami Kiseka Charles omuntu yali mu kaveera nga bamuzingamu okumuzinga mu kaveera kati ne tulowooza nti oba mwana muto oba muntu mukulu okugenda omusumulula nga muntu mukulu naye olw'okuba nti yali aludde mu kaveera mu mazzi twali tutegeera feesi ye omuntu ategeera feesi ye poliisi netukubira poliisi nejja netwala omulambo kati ekiro eggulo limu twafuna olweggulo twafuna omuntu natugamba mpulu Kiseka takoze tukyamulaba kofa katusooke tumala okunoonyereza mpolampola tulabe ddala kituufu yoyo kumakya twakira ku makya netugamba katutandika okulaba nga tunoonyereza ku nsonga endala kituufu Mwami Kiseka yo yabadde mu kidiba kubanga fenafena twalowooza nti muntu ki ayinza okujja eno waggulu naleetayo omuntu nga si waawo kuno kubanga ekidiba naffe abeera si bennyininyini tubadde tetubimanyi kubanga babisimanga byamazzi g'abaana basomero naye wetwakera ku makya ssentebe nankubira essimu netusinga ne Mwami Fred tukoze tutya okulaba ng'ensonga eno egguka okumanya nti omulambo gwe gwa muntu ani. Waliwo omukyala atutegeezaako nti neppiki ya Mwami Kiseka waliwo omuvubuka agivuga naye nga agisize langi mugisiiga langi twatuukirira omuvubuka twamusanga ku gaji tumubuuza ssebo lwaki piki eno wagisize langi number plate yatugamba nti number plate lwaki ngisiize nti swaga ly'abavubuka kati kofa piki eno yaani natugamba piki eno nagijja Kisoga tugezaako mugamba nti oba ajja Kisoga yaani natugamba piki eno nagijja Kisoga naye waliwo omuvubuka atera ogivuga muno bamuyita Waswa twagezaako omusale namba ya Waswa yatuwa namba nfu kati netumugamba piki eno nga tumanyi nga eya mukulu Kiseka natugamba piki eno ya mukulu Waswa netumukwata netumuleeta tuba tutuuka mu bamuzeeyo kekyo natugamba piki eno mukyala Kiseka naye agimanyiiko Mama Kalo kofe bw'oba ng'ogambye bw'otyo
naye mu kusooka twasooka n'obuuza nti picha eno maze nayo bbanga ki natugamba picha eno maze nayo omwezi mulamba koffe kale kati tutambula tutuuka mukyala Kiseka tumubuuza mukyala Kiseka ti picha eno yaani atugamba nti ne picha yange koffe wagiwadde kama nagiwadde makondi natumubuuza bbanga kyatugamba ennaku 3 twagenda otunuulira nga oli atugambye nti amaze nayo omwezi mulamba ate onagamba ennaku 3 ate omuntu twatunulira kutiya omwali omuntu ngeri gye kaludde mu mazzi singa kali kaludde mu mazzi singa kakusekutuse nga kamazeemu ebbanga ttono kofa mukulu Kiseka aliwa natugamba mukulu Kiseka tamanyi gyali ngani agamba mukyala watugamba tuwe ku namba ya mukulu Kiseka omukyala natugamba mukulu Kiseka talina ssimu nemugamba tuwe ku namba y'abantu betu aba ayinza okuba nga tugamba nti yava waka nga gye yalaga natugamba mukulu Kiseka talina abantu naye enamba ya kojjaawe okufuna enamba ya kojjaawe tukubira kojjaawe natugamba tamanyi gyali naye katukubire ku maama we okubira ku maama we natugamba naye talina kyakola ki kati kofa mukulu Kiseka ayinza okuba nga gwe batidde ku kidiba mu kunyulula omulambo gwa mukulu Kiseka ku Lwokutaano mu mpale mwalimu ebisumuluzo nga biggula nga bya kinyolo kati ebisumuluzo abasirikale babirekaawo kofa katugende ku kidiba eyabadde omulambo tujjeyo ebisumuluzo tukakase eddi ddala ebisumuluzo ebyo biggulawo wano twagenda obbireeta nga ebisumuluzo biggulawo ennyumba mu kuggulawo ennyumba ne tugamba kitegeeza ebisumuluzo bya wano kati omulenzi omu natugamba nze ne Kiberufa abatta waffe nti ye kati ne tubakwata ne tumukwata oyo netugamba Kiberu ali nga Kiberu tumanyi gyali ne tukola obukesaawo ng'abeerosi n'abatuuze Kiberu ne tumugwako twamusanga adduka nga adda na Kisunga bamukwatira awo na Kisunga ababoda batuyambako awo ne tumukwata kati ne tugendako ku poliisi Giso natutegeeza mukulu Mulumba natugamba omwana ayogedde ekituufu omwana omuto abaaliko nti Kiberu ne Makumbi be batta mukulu Kiseka maama waabwe najjayo ekkutiya mu kujjayo ekkutiya n'abawa yagijja mu dduuka n'agibawa ne bagenda ne bateekamu omulambo ne bagutunga bulungi mukulu Makumbi n'avuga piki n'akaana akawala akalenzi n'akawala maama n'aleeta empanyi n'azimusonsekamu ne bamutwala ne bamusuula mu kidiba bwebito bwe byali enfa ya Kiseka bwetu bwe yali ffe nga abatuuze abakulembeze b'ekyalo tusaba omukyalo oyo akolebweko nga amateeka bwe gagamba kubanga singa kibadde kisoboka nti amateeka neganaaba nga gagambye nti ekiseera kye kituuse okivaayo aleme okudda ku kyalo kubanga omutima mubi asize mu baana emitima omubi era tusaba singa ku kyalo taddira ddala tumanye nti ensigo ekoze eki ewedde era nga nkubiriza abazadde bonna nti wama mulina okutakkaanya waka n'omuzadde omukulu temunsonga ezo temuzingizaamu baana omuzadde omukyala yaddidde n'ayingizaamu abaana kati n'abaana n'abasiiga omusaayi omubi ogw'okutta omuntu era nkubiriza abatuuze b'oku kitundu kuno muleme okuyingiza entalo z'abantu abakulu mu zammwe abakukkiriza zonna emibiri nga giziikibwa essubi ey'okuzuukira lyeyongera tulwegayiridde omuweerezaawo Charles Ntana agiwummulemu mu ddembe okutuuka lw'oli mujjuza ekitangaala ng'omuzuukiza bw'abeera okuzuukira abeera mu kitangaala ky'amaaso ng'abaalabye ekitangaala bw'awangaala n'olamula emirembe n'emirembe abalanzi babaaliwo mu mirembe egy'edda abaana bonna batemu
kagenda Lwende aina wabaya Lwende yeye bawa jamutu gangani nyina bwana faza bwana bamuta bamazere tafaza bamazere tafaza kumutta ezemboza zipekwa uli mbulumya tuuliza faza nange ndi faza kakazi n'olubuto kalina kayenda Lwende mutemogera ku mama wange ekojja kwasabise ngenda kusabisa faza musiike ettaka mutaka omuntu mumuziisa ewange nange bampita faza semutulendera faza wange asabise batabase soka Muna bizinesi tumbula bizinesi yo ngolanga naffe wano ku Wonders Just ku sente ntono ddala olwofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma mulimu kigookola duulanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko noti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima.